Waliwo omuntu eyangambye amukolera analysis ku muwalaaki asinga okulabika obulungi ku bawala abakola entertainment programs mu Uganda. Ntegeza abakola olugambo, programs ennyimba, bwe bityo ku TV za wano. Tujja kubasengeka. Sagala nsengeke mwe mujja kwerondera asinga. Nengenda kuwa bawala 10. Buli omu nekyali nekyalina nekimufuulo wakabi mu music industry eno oba mu entertainment industry eyo ku TV. 10 girls. Sagala werabye okusubscribinga ku mukutu waswa Emma, sharing emboozi zino ne Trust Media Uganda YouTube channel 2. Zina subscribing eko. Ayate wera bito gende wo musawo omukugu mu bujjanjabi akozesa eddagala lya organic. Dr. Senjobe Richard ku Access Building Rubaga Road. Abeerera oddala. Tumya mama wo mugamba je Kampala oba ku besimu. Eddagala ne wono obolizombo. Ne wono ba muzadde wali Arua. Eddagala jali muli jamu tukako. Kastana banga fo asodo kogeraganya no musawo. 0752 nkaga 24 27. Delivery bazikola kati mu COVID yono mwetuli. Nja kutandikira kuona omuwala wa manga. Omuwala Zahara Toto gwenja okusokerako. Yomu kubawala basinga okulabika obulungi ku TV. Omu kubawala basinga okusanyusa abantu ku TV. Omuwala ono Zahara Toto Field Marshal alimo musayi omuchotala kikisoka kya byonna. Abantu bamwagalako kala eyenzungu jalina kasmayo nokulegesa ennyo alegesa nnyo ya bibasingo mwagalako nadala kale eyo figa si wakabi nyo mulaba aliyo notubere to bibibi naye kale mutunda neje mwejiri eje mwejira biko bulunje bokalaba mu face mutufu okujja kwe kama oluvayo na bafigant sinte benkevu na ye bika fula komtawana akawala kano kakulira kwa nikati NBS TV ukaso kukala baku TV ka kakulira ku WBS then ne kadda ku Spark TV live wire akawala kano kaimbako mob sessions kali mukonga kabazi ndo bakabayimbira ne group endala obwalo bwali ngo bubiri yali HB toxic. Anyway, uloka grupu kawa galo ziki yalimunga kawa imi na hili nyali genze. So omwalo no Zahara alinaba na basatu betumanyiko mubatata basatu nenga mwala wa amanyi elanga yomu kwa waba singo kubida fraud ngovude kucho kubida ku TV kwa nikati akola program kuro mga gajibaita oba dance bichi bajikola nenebane ba MC Pasi then aidane show jakola ku Next Media bajita The Lounge sawa nga nyezo kumacha paka oba saa 10 mubo budde me bajikolere misana era yegano oba DJ kati yeyita DJ Zato. So yoyo muwala kimufuula omu kwa baba kabi ba entertainers aba kabi betwina mugwanga oyo simu maze omwala omulala bamuita Diana Nabatanzi onense mwagala nnyo lwa maaso ga marunji ulemi mwaje ne face ye nunji aina figa ali so complete onasinga ku Zahara kiriza gana ono okumulabira ku TV tumutegeredde ku BBS Telefina program kiri kitya saa 7 awo abakuba music nenga ajira mu filimu obulamu bonna badazanya filimu ngazanyira mbanafa aba Romantic Productions iranga mukama awe ye Ahmed Ruboa omchalo ono muwala mulunji abade nyo maulire ku nsonga za Rwasa Rwasa amulangide nyo na muwebula okumutuko kwagalo mono ne obulamu. She's very beautiful filimu nyingi zarabikiddemu akali amagwa ne ndala zonna abade munga wakabi. So yoyo mwana omwala Nabatanzi Diana omwala omulala obo omchala ono bamuita Nalongo Caritas Karen Simbi mkazi mkulu simuto. Unakulila ku Next Media.
alina show ajikola kumacha. Ajikola ne Marcus. She sokao ku Next Media o. Then alina show jakola ku NBS ndo za kusande bajiita the chat room. Aha, mwemba sera bidde kwabera. Yeah, she's very beautiful. Alina nacho kale yote ye Yerusa. Alina otumwo tulunji. Mchana mkuru na ye mboko. Elaiba mkuru na otoiza mutamulia. Figa ye nunji. Wamanyi. Aina kasimairo. Nobu usobu wakabi. Omchano kaita sikari nsimbi. China yichimuteka. Era chimufulomu kubachana bali beautiful. Aba kule entertainment. Jiche maringinu mwoge lako chene na bide. Haino Luganda kuhuli omwala kubaita Lilian Mbabazi. Yaringa mchana wa radio. Oyemutegede. Omchalo omulala Ruth Kalibala. Ruth Kalibala ono mukulukulu namkadde bana musanvu abawezo ba mukaga ekitono. Kola ku Dembe FM kumacha tuwezimbe Next Park TV program tuwezimbe featuring ku TV ne radio. Kalibala Stiru akolanga MC ku mikole jenja ulo. Kalibala Stiru ye mchala wa Ruth Kalibala ye mchala wa mkulu CBS. Gomita Mwami Bwanika. Charles Sensua Bwanika. Abera mpiji kubikondo. Jafu. Tukana jana akolila kuspark TV. Akola show jibaita Family Affairs. Dani ya jikolila kuspark TV. Abadenga nyo mzanyu wa film. Jiretani kida. Mu Afri Talenti. Afri Talenti. Abo baba itabani abo. Babe mchibi. Obulambo businga badenga jazanya na bemizanyo. Omchalo ono akola no bulango yalabikira mukalango ka moviti. Then nakalango ka condom. Condom za lifeguard. Wala kafani akaliko kumale banga. Kali kafani ka kalibala nga mwala muto. Yavukira ku condom. Oyo mumutegede. Alabika bulungi ense mwagala ko smile ni wankubadde mukuru nero mulaba smile weri na ka face kachali. Ni makwenda kuzino we kubaka makeup. Kamu yika na yomu biligui milide. Yeze mulaba wakumachane waka sukuba haba nga wamanyi. Kale. Aha. Omwalo omulala. Bamuita Linda Dani. Sagala waku sengekela. Gwironda mu. Linda Dani ono. Akazigo kekasingo mutunda. Then akazigo bokamaliriza. Aina akafesa akali pretty. Kamu furo wakabi. Alina. Buhipsi kwebuli aina jifiga ina chitumbwe no msaigo wa chinyara wa ndogo wachinyara mkule gumu kolida. So ali so beautiful, ali very cute, alabi kideko mvideo yaba B2C alawa kaimba kari mwao. And then akolida ku program aina apkola program ya dance party ni Crystal Panda kulomu kaga. Then akola ni shoji baita the beat ni Dagi Nice, very beautiful lady uyotumu maze. Omchalo mla omita Fifi Paka. Ono mnyankole. Fifi ni wamanya. Oba Fiona ni wamanya. Aina smile nunji. Ayogera nunji dobozi die. Ono mwala kurela kutivye skembuga. Jibaita STV. Sawa zibeda nga msambu. Aina shonja akola the music request show. Ya ajikola. Kawala karunji. Sikabi. Omwala mla omita. Aha kati yao. Nja kuteka wo mwalo umulala ali main alabika obulungi nganze Emma waluwa kawala baka ita Linet kakola ku Aban kogeza chilimido wakuba neka ina kafesa akalungi notu mwotu lungi kawala kukakolea ku TV ya STV ngatena bagenda mikono ja mbuga ngechali mikono ja kayua ngabachalia umchivuga kubolivadi kari nga kawala kamanyi ka Linet katika da ku Aban TV kwa kwa saganyize mirimu. Then sija kwenda bila kawala akalala kebaita Winnie Success. Winnie Success akolera kwa Ban TV naye program ajira short circuit. Obgomita mchala wakaye. Winnie Success ono yali akolera ku Fresh TV. Program ya morning show jiava na deno. Kawala karunji aina ka face sketch nyarwanda ako akazigo ne smile. Keko. Then utuja genda kumwala omulala ali pretty omwala gwaita Ray P amanya gogo sigamanyi na yeye Ray P yaliko
Mustero Entertainment aina akayimba ke ya featuring am Ray P azanya filimu ezenjala zenga zirabikiramu. Ray P akola ku Spark TV program y'olugambo. Akala kaina nacho kala kawala karunji wokalaba tekeru si zaka amanyi kasigadde nga kamanyi. So akonako wekali kalimu abale 10 benjogerako abasinga okubera beautiful nga bakola entertainment ku TV. Then ojja kuleta ennyongerereza endala ziriko wali omwala gwe bayita Gabi Ntate oyo akola ne Ray P. Gabi ono ekimu ku bimufula obw'enjawulo efigaye efigaye nungi akabina buti kweri ekiwato kya amaanyi naye Gabi face si yakabi face ebulamukko era abatabuteyekozeeko bulungi tatiisa. Gabi muyimbi aina akayimba kabaita oba gwasembayo keyayimba ako ayimba ennyimba za gospel zimutunze kiwala kirungi kya amaanyi naye kale mu face si wakabi nnyo naye kya amaanyi bwekitendereza face kubanza amaaso gaakyo bagalaba gali mukundali si wamaanyi nnyo mu face ne bano bonna abali wano benjogeddeko bonna nga mbakusomedde bano Gabi abasinga omubiri ekya kiina. Aha, so awo tumaze obateekawo so far. Kawala babalunji abo nabamala. Then awo tojja kubuusa maaso omwana omuwala gwe bayita Anatalia Ozi gwe muyita Namboze. Namboze mukyala mulungi yeekuumidde mu kannakyokalake yewe ekitiibwa ali mu bintu by'okugaba obuyambi ebyo bintu bya charity n'ebyokusevinga yera avuganyiza akawo juzi ne mapuba akalulu waali kawala kalungi kali kwanika atyawo. Waliwo omuwala omulago bayita Etania. Etania mulisitya tujja mwogerako kale mulungi naye kye bamwogerako ekimufulo wakabize bayita full lips ayina emimwa eminene egiringa egyalumu enjuki nze simanyi kye bagyegombako abantu bagamba mirungi naye nze sigitegeera minene nnyo giringa emikubeko ekikonde naye kale naye mulungi. Then Caroline Maka oyo ayina ku kifiga kye ali awo mukyala wakainga bali obedda benja kumenyeramenyera awo okukoma ku Ray P baamaanyi abo obwekitegedde. So abadde agala okumanya the most beautiful entertainment TV presenters abo nga mbakusomedde bebasinga nze wasomane naoza okwongerezaako ababo bomanyi abasinga neze nkuwadde abo okitegedde bulungi nnyo kale mubere bulungi mweraba.